Ngokulisa yo mulwendo lw'amazzi lw'ofunye n'okufulumako ebweru kubanga mmanyi bangi mutudde muwandiika ebintu bino ebyogerwa olunaku olwaleero abantu abagezigezi n'abagezi tebasangika bw'omufuna ng'olunaku lumu okozesa akaseera k'abaakuwadde okunnyonnyola ate n'obaako by'owandiika eby'amagezi ebiyinza okuwa obutakuyamba leero naye enkeera oba ojja kubyetaaga n'okusinga nga otambuza obulamu edakiika mukaaga ze zibulayo tuyingire sawa ttaano ey'amakyago olunaku olwaleero nja kusooka okubeetondera nti pulogulaamu akalaakya tegenda kutandika ku budde buli bwe baba amanyiiza muganda wange Mare Musa Kanyanya ne mwana muwala abajja kujja mu maaso awo singa obudde bunaabo tusobozesezza olw'ensonga nti twagala ensonga zino tuzikunnyonnyole bulungi ate ozitegeere bulungi naawe olabe waawo obadde obuzeemu nawaawo osobola okuddukira naddala nga akalimo kokoolina akafunye okutaataaganyizibwamu n'okusingira ddala ku nsonga ey'ensimbi tubeetondera olwakalaakya kye tugenda okuyingiramu ko katono twogere ebigambo bya ssente. Tulina omukungu Fabian Kasi Ssenkulu wa bank ya Centenary bank ebaddewo akaseera atela banka ekyakutambuza nga ekuweereza ye banka yaffe abantu aba bulijjo yensonga lwaki byetwogerako tugamba nti abalina bu business obutonotono tetunagamba nti abalina business ez'obuwumbi n'obutabalika wadde ate nga nabo era bajeeyunira olw'ensonga nti akasente kaabwe bakakwasaganyiza bulungi emyaka egiyise tukkiriza. Yeah. Ensonga ya magoba ebitundu 10 ku buli 10 yemu ku bannayuganda gye babuuza era gye beetaaga okunnyonnyolwa bategeere 10% yeyo bwe mafunye obukadde 2 n'engani n'abakozi bange 10 mu kampuni kanzigyeyo obukadde 2 amagoba ago nga sasula ntya mu bank. Okay, webale nnyo sebo mwami Ssenga bw'obujjeyo obukadde 2 nga tukugambye nti eno fund amagoba gagenda kubeera ga bitundu 10 ku buli 10 kiba kitegeeza oluvannyuma lw'omwaka ku bukadde obw'abiri ojja kuba osasula amagoba ga miliyoni 2. Nga bwe tugambye nti oyinza okusaba n'ogamba nti njagala grace period siagala sijja kusasula okupaka ng'omwaka ogusooka ne guggwaako oba owulira nga oyagala kusooka sente zonna zikozesa kiba kitegeeza obukadde bubiri ojja buleeta oluvannyuma lw'omwaka ate oli okweweyengereyo ate nga mukyo bwe tugamba 10% egenda eka. Kiba kitegeeza nti bw'osasula oluvannyuma lw'omwaka ku bukadde katugamba oyagala kusasulira myaka 10 kiba kitegeeza buli mwaka principal ojja kusasulanga obukadde bubiri bubiri kiba kitegeeza oluvannyuma lw'omwaka ogumu oba osigazza 18 z'olina okusasula era eyo 10% bajja kuba bagikubisa ku 18 amagoba luli wasooka n'osasula miliyoni 2 omwaka oguddako n'osasula miliyoni 1.8 omwaka oguddako n'osasula era ng'omaze okugyako ziri z'omaze okusasula bwe mba neoze miliyoni 5 n'empisaawo emyezi omwaka nembanga ku miliyoni 5 zenneola mbawadde ya 2 omwaka oguddako sasula magoba ga miliyoni 5 sasula ga 3 exactly zennina zenkyalina ye magoba genkozesa zolina zokyakozesa kwosasula amagoba buli lwosasula nuzaayo amagoba ogateeka kwezo zosigaza azenobandika nti asenti nalemba mbongeddeyo miliyoni 10 kati bamanja ya wa 3 oba 3 nga interest 10% egenda kwa 3 Enteekateeka ndoza nungi ensonga ya masomero kuba n'amasomero nago galina enteekateeka tumanyi nti wadde tukoseddwa naye ate amasomero saawe n'agali mu kulabirira abaana baffe nago tegayisiddwa bulungi n'ate era Centenary nago negaa nti nammwe temufa temuzirika tukyasobola okubabeera ne musomesa abaana b'eggwanga enteekateeka eyimiridde etya? Enteekateeka y'amasomero etandikira ddala okuva ku kinyusi nti Centenary Bank ebadde ekola n'amasomero mangi era ekyakola nago. Mu Uganda tulina amasomero ng'emitwalo 3.5 kugo kimu kya 3 kikolagana na Centenary Bank era kirina accounts mu Centenary Bank olw'ebirungi Centenary Bank abyegawa. Buli obutabalike obubiri bwe nakugambye bwe twakawa abantu bonna obukadde biliyoni kozi zemmeka biliyoni bwe buwumbi buwumbi nga 15 bwe twakawa amasomero gonna ago ge twogeddeko
tulina amasomero ngalukaaga agabaddegeewola okuva ewaffe. Kale n'olwekyo amasomero ago nga bwe twakitegeera titwamala emyaka ebiri kumpi nga tegagudde, baana tebasasula school fees n'ebintu ebiringa ng'ebyo. N'olwekyo ago gonna gaakola ki? Gaakosebwa. Nga twali tulina era nga kitukakatako okuvaayo n'enkola ennungamu ey'omugundu eluubirirwamu okulaba nti tulabirira amasomero ago. Kye twava tusalawo nti amasomero agaali geewoze gasobola okukomawo ne tukwata mu looni za oba sente ze beewola okulaba nti tufuna enkola ennungamu. Bwe bagambira nti abaana batandise mu 2022 naffe bwe twagala okutandikira okusasula oba twagala kutandika kusasula mu June nga bamaze okumala taamu namba. Ebyo byonna byonna ebiteeso era y'enteekateeka gye tubadde tulina n'amasomero era nga tugakubiriza okujeeyuna. Ng'ate bwe babanga basobola baabo be tumaze okukwata mu looni zaabwe ziteekateekanya omulundi omulala twasalawo nti ne duli waliwo emitemu egye emisoso gye baali basasula egyonna ne tugijjawo. Ali ne tugamba nti n'amagoba nagwo nga ne tugakendeeza yali asasula 18 ku buli 10 yali asobola okudda ku 16, 15, 14 okusinziira ku nkola ye gye tubadde tukola naye. So amawendo twagisa ne tuba nti n'amasomero agaali gatandika obutandise nga gaagala entandikwa netuba nga tubawa ze tuyita overdraft nga tezirinaako security era nakyo yankola weeri. Netumanya nti abasomesa baffe ababadde basomesa mu masomero ago kubanga amasomero nga bw'okimanyi tukimanyi nti abawo ebitundu nga 70% ga private siga government. Kati aga government gabadde abasomesa babadde bafuna sente, aba private abamu babadde tebafuna, abalalanga bafuna kitundu, abalalanga bafuna kawunga, headmaster akatetenkanyiza bagende balye. Ne tugamba nti accounts zamwe mubanga mwali muziri n'ewaffe. Charges zonna zonna ezaali za accumulating, obule ezaali zizimbye, zonna zonna tuzibaga nti tumujja zisasula. So that mwongere okukozesa accounts gammwe naddala kati nga amasomero gazzeemu okukola ate nga mugenda kufuna emisaala. Abasomesa oli abadde abamu kubanga omugalo we gwajja ne baba nga tebakyasasulwa. Kitegeeza nti waba yaggulawo account nga ya musaala kugenda ko sente abadde takyateekako. Banka enesigala egamba abatte leja fees biki tukolagana. Kati saawa eno akomewa abagaye nti abanange engeri gye twaguddewo kati tuddemu tukolagane buto okubanga kwali kemiso akasente kanako kuma akaunti yenti ako konna tajja kubanga akasasula tukawevinze oba tukajjeewo mufunira wa ine bintu binyo omuntu bikwagadia emyezi gyonna mwaka sente zonaze tukumi de mario tosasula. Okufuna waliwo okugamba nti oyagala okufuna olwaleero ate n'ofiirwa bingi maaso. Kati vene tusalawo nti wano ffenna twefiirize n'omusomesa abadde yeefiiriza. Somero nalo libadde terifuna sente. Kakati ffenaffe bwe tuba tusobola okwefiiriza nga kijja kuyamba ate okubbulula bagende maaso lwaki tetukikola. Yeye nkola eyo gye twazze nayo. Ate omusomesa ayagala okujja afuna eka salary loan akoleka business bali kuba bino COVID abasomesa nabo yabayigiriza bingi labanjaga nti amasomero ke gazemu ndi wagenda mu banka yange Centenary mpe ya kasente banatemanga omusaala kiyimiridde kitya. Enkola weri nnyo era tubakubiriza ngabo ogambye nti omuggalo ne senyiga oyo lumima ogwekipi yatuyigiriza ebimu kwe kubeera nti tobeera mu kantu kamu olina okubanga olina awalala w'oyinza okudda mu ngeri nga kino kikiganye. Kale n'olwekyo abasomesa bangi si basomesa bokka n'abantu abalala baayiga nti olina okuteekako akantu kebbali bw'oba olina ka bizinesi kakatambula akatunda akabalagala akatunda amenvu eri abaana bakakole. Bw'oba oyagala kuteekamu sente Centenary Bank weeri ejja kukuwa kalooni okozesa omusaala gwo osasula empolampola okusinziira ku mbeera gye tunaaba tutegeeraganye. Njogera ku lw'abasomesa bokka kati bayina yaako enjawulo kubanga omuggalo guno tulabye abasomesa nga talina na waalima naye ng'alina abaana be nga babiri.
nga amaanyi gonna gali ku musaala guno gwafuna naye nga nejaguja essomero lya bwannannyini kitegeeza nannyini ssomero abatakola n'omusomesa tajjakola kikola naye balinayo akantu nti oba kati mmwe amagoba bitundu bino tubakenderezaamu kamu oba bubiri ne mba nga bali badde bakomyawo ba 18 mukomyawo 16 ku buli 10 no embeera ebaddewo era ekyeyongera okubeerawo nga bwe nkugambye nti fete twatunga jaketi nti buli omu ya size emu abasomesa tubatwalira mu tuluba lya njawulo tubamanyi seneza bwe bafuna si nyingi nnyo olumu balwawo okuzifuna kati Centenary Bank buli kaseera weeri okulaba nti ebayamba era ejja kubayamba ekirala kye tukoze kubanga amasomero mulimu agagendera ddala nga n'entandikwa tebagirina ate babagambye bwe mamuguddewo mulina okuteekawo SOPs mulina okuteekawo amazzi abantu we banaabira tulina okukola kati era ndoza mwatulabye eggulo twawaddeyo ebikozesebwa mu kunaaba engalo amasomero twakawaka ebikumi bibiri mu ataano mu ggwanga lyonna okwetooloola nga tusuubira tujja kwongera n'okukolagana n'amalala alist babeereko ne kebatandika nako babeere nga bagoberera ebiragiro bya gavumenti byabawa bongera batandika okusomesa abaana baffe ebintu emirimu gigende maaso enteekateeka y'okuyamba amasomero mu ntandikwa wano agatabadde bulungi eriwo kumala kiseera ki era erimu kasente kenkana kyoli abeera eyo ng'amanyi nti bwe sigenda kati naalisanga nga enteekateeka eweddewo No, sen nga bwe nagambye nti aga amasomero aganaaba nga galina ebisaanizo ate nga gali mu bwetaavu baagala kufunawo sente ez'amangu ze tuyita overdraft miliyoni ataano miliyoni kikumi tugenda zibawa nabo banga tebatuwaddeewo kye bayita security oba ekyetaagisa okubeera nti kizibira sente ezo ekyo weekiri sente bw'onombuuza mmeka eziriwo nga bwe nakugambye Centenary Bank ebaddewo okumala ekiseera kusoma mu myaka asatu erina sente ezimala okulabirira amasomero n'obwetaavu bwago bwebanababazze nabwo era nga tewali gwe bagenda kugoba nti asente ziweddewo ate komawo enkya waliwo wano John Segayi abuuza nti Centenary Bank nze mbadde sitereka nayo naye esobola okumpa akakisa nenfuna looni omulyango mugule atuukirire branch ye muli okumpi nakugambye tuli wonna wonna mu Uganda okuva e Moroto Kotido Moyo Koboko Bwera Kasese wonna wetuli mwanooka mu Central Region tulina ndo za branches ezikoba mu abiri mu ettaano so ayingire wonna waayingira agulewo account ye aweye ebisaanizo bye bajja mubulira ekiddako So ndoza ekibuzo kyo kididdwamu n'abantu abalala abasomesa ekyamwe kyengedde ndoza mukiwulidde mulidde nga balimi olw'ensonga nti abadde tannabakirowoozaako okutandika ne mande tutandike ne mande tusobole okugendayo nga tweteeseteese bulungi omusomesa alina kuba na byetaago ki byalina alina okuba n'ebbaluwa ya poliisi eyabatisimu kasita abeera ne national ID national ID n'obufaananyi bwe asobola bulungi okugulawo akawunti akawunti bweba yagenda dormant asobola ogiriactivatinga byonna ne tutandika okutambulirawo ayagala okufuna looni alina okujja ng'akkiriza nti ddala essomero eno gye nsomesa neno alina okufuna of course ebbaluwa emukakasa nti asomera mu ssomero eryo eraga sente mmeka z'afuna buli mwezi kwetujja okusinziira okumanya sente mmeka ze tuyinza okumuwa nga looni manye kyo nkibuuza abasomesa bangi ne basomesa naye nga tebalina kye basomesa nagye basomesa so oli ayinza okujja n'agaa nti anakawulidde akasentinale nange mumpeeyo no alina okulaga obukakafu wa wasomesa kubanga bwe tunamuwola sente tujja kubanga tumanyi nti sente ze bajja ziteeka ku akawunti amasomero gowa aba amasomero kyetaaga kubanga akkiriza nti lina essomero oba waliwo emisoso emiraalala okumuwa akasente ak'okweddaabulula no masomero gonna gali registered ga formalizing buli omu amanyi nti weegali babeera n'ebbaluwa okuva mu Ministry of Education babeera n'ebibakwatako ebizimbe weebiri abaana weebali abastaafu baffe bajja kugenda babalambule balabe nti buli kimu weekiri byonna byonna tusobole okulaba nti tubiteekateeka batambule bulungi abazadde bo nabo embeera yabayinga lumu n'abasomesa
boka package kawe kalikatia abana basomee tu vidizina atira elaza science na ebana atiroganto why sunday no jangola be basa ngaba zadde tulina obuvunanyizibwa kuwerera abana bafete tulina bwe butubanga twabateeka mu nsi muno tulina obawerera basomee. Of course olumu n'oluusi mubeerawo obuzibu tofunye sente zisobola batwala mu ssomero ekyo tukimanyi bulungi nga Centenary Bank. Kyovola abantu twateekawo gye tuyita education loan. Bobo oyagala okuweerayo akasente katonotono osasulire school fees z'omwana baasa akugambye nti bw'aba tozirese tayingira era wonna bw'oba oyingidde ewaffe tukikolako n'oba ng'ofuna sente ezo n'otwala omwana mu ssomero kubanga abaana babadde batudde emyaka ebiri balina okusoma kubanga ebiseera eby'emmaaso birina okweteekerateekerwa. Ngeri ekyo twakimanya bulungi nga Centenary tulina okuteekamu omukono okulaba nti ebiseera eby'emmaaso eby'abaana baffe abato eby'abantu baffe abakyali abato biteekebwateekebwa ate ng'okuteekebwateekebwa kwabyo baana kutandika kusomesebwa kugenda mu masomero. Therefore tuzadde tajja kujja mu branchi yaffe oba mu banka yaffe bamugobe nti tusobola kuyamba. Naye waliwo n'enteekateeka endala gye njala tukwateko n'okusinga eri abazadde ayina looni genda mu banka naye ate abajjayo bagenda n'ebyetuuma mu banka tebanategeera nti nno ba agenti abasoba mu 15 gye bali eyo balinza okubaweereza mu bitundu gye babeera nziruka kujjayo kasente ku akawunti yange ntwale ku ssomero neno musanga ku mapeera n'omusanga ku ngasimbye layini. Asimbye layini. Well, waliwo ababa bagala okujja mu banka oba maybe n'okola ebirala. Naye nga bulijjo twali tubakubiriza nti twateekawo enteekateeka ey'okukozesa aba agents, ba sente agent. Era akapande ojja kalabanga ku dduuka, ku restaurant, oli alina ka business akatono, oyo twamukakasanga agent waffe. Agent oyo yafuna n'obukakafu okuva mu Bank of Uganda, bamumanyi. Tulina ekiraga wawali tulina obukakafu ndi tagenda kubba bantu baffe ate buli lw'ogenda okukolagana nayo bakuwaayo sente oba ku withdrawing ojja kufuna nga message ku simu yo era akuwe ne receipt bwe batevuddeeyo obanga tofunye message bobanga oli connected obanga wegatta ku mutimbagano gwaffe ogwa sente mobile making a sure obaka kasa nti agent yoyo akuwa ka receipt era bwaba takuwa deka receipt esente to waliwo abamu abagamba amumanyi kandekewo sente olumwenzo okusanga system nga zivuddeko oba network nga tekola bweba tekola kwata sente zoddayo nazo tozimulekera kubanga sente enzibu nnyo ne bwabeera mukwano gwo na bwabeera mugandawo ajja kwata sente ezo asoka agambe nti kamalo gendo ogulenga toyo omwana agenda kusomero ali zimuleme okuzzaawo ate obeere n'obuzibu ogambe nti banka ate sente zange tezigenze ku akawunti n'olwekyo nti buli lwogende wa agenti eyo alina okuwa receipt era buli lwakuganda sitisiti tevuddeeyo omugambo gaminziriza sente zange ngende kansoka ngende na obaka nonye agent omulala obaka nonye agent omulala oba waberawo branch zireete mu branch oba ku ATM ATMs zaffe nazo zidepositinga otekayo butesi sente zo olina ebi byowandiika nezigenda direct ku account yo era nofuna message mu kyuma wali. Yes. Chintule chitambuse ku level ndala. Ba agents baffe nabo nsobola bayita mu nganjagala loni. Ba agent baffe bo boyagala loni bo bajja kuwata bukwasi biwandiiko byo fe babituweereze. Stage esooka. Yes, stage esooka inzo jimalire uwo na kugana leta kino kati natuletera fe ne tukukontactinga ne tumaliriza ne tukuwa loni. Agent yetasobola kuwa loni. Mpapule zisoka, saini nga wano, kanokalibwe katika. Gwenga wedira yolu nakulumu, fenga orede nga tuwa kutuse koda. Nena ndo zabaku yambie kumanyi, wanawata andika wanawewa singobu zivunta. Atenga chukui ambako nobuta tambula, kujia kugenda mwolumu nzo kusanga ofisi za fenga zijude, obanga branch ekuli wala, genda wa agent. Omugambe nti yuno batu gambie loni bweti nebweti. Yaja kutuwa lebi wandi kwa vyobyo nina, fabi tuweleze. Walua abantu abagala okufuna loni. Okwewola naye nga bali mitala wa mayanja awulira agala dukanye akawunti ye ku simu ye waliwo okwewolera kutwateka ku simu sente mobile loans aba abantu abeegatta ku platform yaffe eyokozesa amasimu osobola bulungi okuteeka mu details zo
nofuna loan instantly mu dakiika budakiika kubanga system ejja kebereri erabye nti tolina loan eriwo erabye nti bwewola bobanga wewola wasasula benona nebikola system ebikola mangu nnyo computers bikola mangu nnyo nega nti gwe oyinza okufuna byo mitwala atano nadala abagala ezamangu kiba kitegeeza nti wonna wobeera kobeera America koberewa bobanga oli ku mutimbagano gwaffe ngolina network woli osobola okwewola nebi nebyokwewola sente za business etambula tujja kuwola business etambula ngeri wano kubanga tulino jiraba kizibu okwewola ngoli mitala wa mayanja nga wewolera business ndikaikebere mitala wa mayanja kubanga li edi wano tulino jitunulira tulino jiraba ne tugama yes ejamu sente zo ze witaga kubanga tetwagala tukole sente atwe mu maso yo tufuna obuzibu business te yaliwo oba a good day oba kiki ate tulandiko gama tugenda kutunda bintu byo kubanga si kye kigendererwa kyaffe era tetwagala kikola Enteekateeka bwetyo bweri ensonga bwezi tewezi nnyonnyolwa amakyago onako olwaleero ndi n'omukungu Fabian Kasi ono nno ye Ssenkulu owa Centenary Bank n'olwekyo ebigambo byonna agenda maaso n'okuba nga abitusomesa amakyago onako olwaleero kye nsuubira nti tuyiganze naawe n'okusingira ddala ku nsonga ya sente. Omukungu John Fred Chimba Freeman ye sentebe wa Buganda twezimbe nena kunyingi yabika Ronald Kadu ngono mwana wa mkwano gwe Tom Kitandwe abikira abasubuzi bo mu Kampala mwenna abatu sachimu club aba ba member ba kwagala na group aba Buganda twezimbe abasubuzi abo ku Ben Chiwanuka Street ku William Street mu Chikubo nena Bugabo ne Kampala yonna okutwalira wamu ne Uganda abategeza nti omugenzi Ronald Kadu agenda kuzikibwa ku lunaku olwenkya ku lwomukaaga essaawa munaana ennaku z'omwezi ttaano ennamasenene ku luguudo oluva e Kampala okudda emityana. Awulidde tegeeza omulala era tusabe omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze ekisa.